prince wa manyaba wala bube saudi wa basenana manyaba basenana shanita munange shanita shanita na yaba dem struggle nge yange mwanangu prince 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 shanita wange mama shanita sembe wongira na imu olwalero luno zibado basa wanga satu bazemu okunsindikira message babosi be bambuza oli sister wanana oli brother we manange nga bakutte nga bulula ebyobu bamuwadde obutwa mwana gwe omwana bamuwadde obutwa yomansembi okwogera naye ndowooza nze nsembyo n'okwogera nenana abadde ampa amagezi ngeri gye ngenda nva wano ngenda ku poliisi maama omwana tu maama mwana gwe prince nfa Shanita nana, angambe mbufumbi obumonde, ria mbufumbi obumonde, nembusiriza na ile dobuli joba ambuma ile doteba ambumye. Nangamba katindi mkulia mchere, ngari biza uomereza mama, kumbani mkulia chigena muta, mamu sanzali na mkulia ndohoza mama. Choka tuwa mungambie toli achintu chunango ze waka, bamu tuta kupolisi munange. Nalaga epifana nyimbu abantu bebayide mama ne bamutagende abapolisi bamutadde ku ofisi ofisi dababwemuwaye ate mu maka gye yavudde gye yadduse mama gye bamujja abapolisi mwana gw'omwana bamuse tulinto mwana bamu Mikwano gyange mbaniriza nate mwebale butako wakuntegera matu. Munange ebyo byongawo obiwulidde si bya ssanyu n'akamu n'akeddagala kwe gamba nnaku njereere ate ku sayidi ezo. Si byangu n'akamu wabulanga bannange ensi yo bwetyo weeri. Bahasola wetu tyate wetukoze ki wetuyimiridde baganda bange buli omu waali y'amanyi byayitamu. Kakati oyo munnaffe erinnya ategerekeseeko lya Shanita Nana. Simanyi oba ku mmwe abawuliriza bange oba basubscribers baffe wano ku omumbe ja Aisha Nasolo Uganda simanyi nti oba omukyalo oyo mumutegeera bulungi ekifaananyi kyekyo era kisobode kuvaayo bulungi lwa nsonga nga obiwulidde babimukubidde nga omwana onavu like abimbye jovu ebifaananyi ebyo so kati sawa kubeera nga ate munange mbikuteerawo wano biyinza okubeera nga ate bikola ki bikositaza muganda wange wabula nga si byangu embeera bwekyo weeyimiridde naye nga bakadaama tuongera okubeera nga ate twesabira baganda bange. Gino emirimu gye tutambuliramu oba emirimu gyaffe gino giri risky. Tulina okubeera nga tukozesa obwegendereza obw'ekika ekya waggulu. Mbabuulira mikwano gyange. Ono omwana bamuwadde butwa. Si ono asoose. Bahasola bangi oba bakadama bangi bambi. Be baweredde obutwa mayumba. Abalala bagera contracts zaabwe ziweddeko. Ne babawa obutwa nga tebagala badde waabwe. Baagala basayininge contracts endala. We bamulaba nga agamba agenda tagenda kudda. Ne bamuwa obutwa. Abalala obuzibu buvira ddala kuba kadame kyo nakyo sigenda kibuusa mikwano baganda banga bampuliriza mwena mwena mukimanyi bulungi nti naffe abamu ku ffe bahasola banaye tulina emize emibi nojja mu nnyumba okola nodda ku mukwemulira ku bba w'omukyala nojja mu nnyumba okola nodda mukwemulira ku baana b'omukyala abalenzi abaana ababalenzi abakulu abewaka nodda mukubemulirako nojja mu nnyumba okola kugamba nodda mukweronda nodda mu ngoye za bakamabo n'ozegezaamu nodda kugamba nodda mu bitaakuleeta Noddira ddala mu bitaakuleeta nodda mu kutulugunya abaana b'omukazi kale muganda wange abasinga obungi oba si bonna sigamba nti kale abasinga obungi wabula abamu babatidde mu mbeera eyo oli ne bamusanga bamufumisefumisa agaso oli ne bamuwa obutwa kwegamba ono ne bamuvuga ne bamutwaleeyo mu ddungu ne bamusuula eyo oyo nno munnange abaakuyambye kubanga ng'okyali mulamu nze kyemanyi obulamu bwe bugagga omuntu ng'okyali mulamu era omuntu kasitanga akulekera obulamu ne waba akulese mu mbeera ki naye ng'akulekedde obulamu fukamira wansi weebaze Katonda I think it was yesterday but one nabaletedde ku story yono omuwala Masi ono yakabiza Hope Shifo wa surprise amaziga omuwala oyo bamufeze ne bamubba naye alhamdulillah nti bamulekedde obulamu omwana oyo yakyasobola okuguma n'addamu n'akola n'addamu n'akola ate n'abeera na bulungi nnyo n'afuna n'ebirungi bingi nnyo oboolyawo byatafunidde mu zino ssente ezo ze babba okitegeera so kati byebimu ne wano omuntu yenna yenna oba bakamawo bakuvuza oba ne bakutwala ku poliisi bane bakusuleyo muddungu oba kyonna kyonna kye bakoze naye nga tebakusse bannange baba bakuyambye nyo baba bakuwadde omukisa ogwokubiri embeera eyo osobola ogivaamu mu ngeri yonna osobola naye bambi ate bana bye batwalira obulamu ate abamu babatwalira obulamu mu bintu eby'ekisiru just kubeera ng'omazeeko contract yodda wammwe bannange abantu ne bakuwa obutwa so bannange tulina okimanya
embeera gye tukoleramu si nyangu. So nze mikwano gyange sijja kuwabba ku kira kubeera nga tweyisa bulungi, soma abantu b'olimu kiki baagala, bannange tugonde. Bino eby'okubeera nga tuva ewaffe Uganda eyo tetwagala kugambwako, tumanyi tuli ba kitalo nnyo munaye tulina obbireka, n'omanya nti kale ogenda kujja weebuzeebuze opretendinge nti oli mugonvu for 2 years, for 4 years, gyonna emyaka gy'omaze mu nnyumba y'omuntu. Then omala osibeko ebyo byodde ewammwe, olaba nga bakama ab'ekizibu kyabwe tebaagala okole ky'obaviire nti oba baagala orenewing okola, tosobola obbalimba. Si kirungi okulimba, naye okulimba yekuba kukutaasa, n'eddiini yaffe ey'obuyisiraamu ekyogera nti obulimba ebuba nga bwe bugenda okukutaasa, olimba n'ova mu kizibu ekyo. Si kumala galimba, wabula omanya nti obulimba bwe bukutaasa, then oba tolina option ndala. So omanya nti gwe bakama abo gwegwe omutima gwabwe, singa oba obagambye nti nno ŋŋenda sigenda kudda nga bali most likely okukola ekyo, then osobola obbagamba nti ŋŋenda kudda. Lwakubeera obuzibu obulala nti ate w'obagamba nti nno ogenda kudda, oyinza okuddayo ate n'otasobola kukola ki, kuddamu kutambula mu ggwanga ddala paka ng'emyaka egyo ebiri giweddeko. So bwebwo obuzibu bwokka bwokka obuliwo, naye ku lw'obulamu bwo era okikola, osobola okufuna engeri era n'oddamu n'otambula, muganda wange. Wabula ng'ekisinga okuba ekikulu, tusome nnyo abantu be tukolamu. Buli omu osobola osoma bakama bo n'obategeera, n'omanya nti anze bakama bange baliwe bati, bakama bange baliwe bati, senga mankoze emirimu gyange bulungi n'enkimala, tebaninaako buzibu. Singa mba abaana baabwe mbayisiza bulungi, tebaninaako buzibu. Okitegeera? Kugamba osobola osoma abantu bw'oba oli nabo. Bakama baffe tebafaanagana, ekinyiizo ono si kye kinyiizo ono. Tegafaanagana amaka gaabwe. Wabula ate obuzibu nti waliwo w'ogenda okutuuka ng'ate bo ba mutima mubi naturally. Nga gwe ne w'oba mulungi otya, mirimu gy'ogikola, abaana baabwe obwagala biki, bannaye nga bo ba mitima mubi, then muganda nga w'oba otomedde. Ekyamazima oba otomedde nnyo. Nenga all in all nze sijja kuwabba kubiriza baganda bange, bannange. Katonda tubeerenga naye mu buli mbeera yonna, tetuva ku Katonda. Buli w'obeerabeera nga weesabira, muganda wange eno toli wammwe. Eno wajja kubeera ng'ate onoonya ssente, n'ate abantu be tunoonyezaamu ssente nabo si be balungi ennyo. So mukwano gwange teweerabira amaanyi g'essaala. Nakugamba nti n'essaala ekyusa bingi nnyo. Nakugamba nti no Katonda we yali atutonda, buli omu amanyi obulamu bwe obutali bugenda otambula okuva w'ozaliddwa paka w'olifa. Wabula nekugamba nti amaanyi g'essaala gagenda kyusa bingi nnyo. Katonda ebyo bye yakutegekera mu bulamu bwo, ng'oba oliawo binaakuleetera obuzibu, essaala esobola okubikyusa. N'ofukamira n'omusaba n'ogamba Katonda wange asobola okuwuliriza, era ebyo byonna byonna byaba yakuteekerateekera mu kkubo ly'obaoliawo nga binaakuleetera obuzibu. Gamba ng'okufa obubi, okufunafuna ebizibu eby'enjawulo, w'ofukamira wansi n'oba mwetowaze gy'ali, n'omusaba ng'ate by'omusaba obitegeeza, muganda wange essaala ekyusa bingi. So baganda bange tuve mu bino, bannaffe byempulira balagirira baganda baffeeyo, simanga kozesa mudalasini, kozesa omunnyo, kozesa biki nga toyina mpisa. Nga gwe kennyini nnyini tosaba teweesabira, ebyo byonna byonna ne w'obikola tebigenda kuyamba. Nkiddamu, nga toyina mpisa mukwano gwange gwampuliza hasola munnange, nga teweesabira toyina Katonda mu bulamu bwo, ebyo byonna byonna omunnyo ne w'oligukozesa ojja gukozesa ogumaleyo gwonna mu nsi, naye ng'ate tofuna mirembe. So tuleme kwesigulirako ebyo baganda baffe bye balagirira, simanyanga kozesa obudalasini, kozesa omunye, ebyo byonna byonna just bitonde bya Katonda. Tebirina kye bisobola kukutaasa mu bulamu bwo, tebirina. Senga buli ensi yonna yonna abantu bonna bonna bali bulungi. Omanyi omunnyo oguli mu nsi we gwenkana gwampuliriza mungi nnyo, kitegeeza senga buli omu gwakozesa, senga buli omu ali bulungi, senga tewali ali bubi. Naye gwebeera na mpisa, atekanya kusaba Katonda. Woba ogudde mu bantu abazibu, Katonda asobola okubagonza emitima. Wallahi kisoboka. Baana bangi nnyo basobola okuwa obujulizi. Nze kambenze bayira nsobola obbawa obujulizi, baganda bange abampuliriza. Nze we natuukira, bakama bange baali bazibu nnyo naddala omukyala. Naye ekyamazima nze nali simanyi nti ndimalawo n'omwaka omulamba. Naye kati ndi myaka 3, nali simanyi nti n'omwaka ogusooka ndigumalawo. Naye alhamdulillah kati ndi myaka 3, naye omukazi yakyuka kye nali sisuubira na kusuubira. Saakozesaako ku ebyo byempulira balagirira abaana, simanyi kozesa omunnyo, kozesa budala, sinina edda. Justin nasaba ate nze ne mulaga nti sirina buzibu.
nemulaga nti sina buzibu, nemulaga nti manye kyandeeta kugana, nemulaga nti nze ndi okay. Ekyo kyokka kye kyamukyusa. Naye abaana basinga genda najja n'omuliro, ne bamulagirira eyo simanga omusango omukazi muzibu nnyokola bw'oti nawe mulage nti tosaaga. Munange eno gy'olagira omuntu nti tosaaga si wammwe. So bakama baganda bange, simanyi kikyasizza muwala ono, wabula nga emuliza ODA eyo, ebimu tebitegeerekeka. Naye osobola ogiplayinga emirundi gyonna gyonna gy'oyagala, n'osobola okwera ng'ate okola ky'obitegeera. Wabula ekyamazima, nze simanyi kikyamusizza. Ate era naawe ampuliriza, oyinza okuba tokimanye. Wabula nga eitha kuba ebintu biba biri ebisa omuntu, eitha ye yeyeereetedde obuzibu ne bamutta, oba nga bakama be be babadde n'obuzibu ne bamuttira obwereere. So byonna bisoboka, so agamba nti oba kino oba kiri. Nga baganda bange nga mmaliriza bambi, twongere okubeera nga twegendeza, ssente tuzaagala naye ate munnange w'oba ofudde. Munanga abobozi koze bagenda ziwomerwa naye ng'ate gwazi eyazimenyekera toyina yadde nekyozinyumiddwamu yadde naye ng'ate ffenna tujja tusobola okubeera ng'ate tusanyuka mu bulamu bwaffe obuddako nga tuvudde mu mirimu gino bannange. So banaye nze mbagala nnyo mbagalira ddala, sijja kuwa bbaleetera mboozi nga zino ezabannaffe kuba naffe gye gino emirimu gye tulimu, naawe ampuliriza kisobola okutuukako oba nze, naye tuliwo okubeera ng'ate tuwangana amagezi tulabe ng'ate obaoliawo ebituuka ku bannaffe ffe obaoliawo tusobola okubyewala. Baganda bange, gwe wenawe nayita mu mbeera embi mukwano gwange, nkusaasirako naye nkugumya nti kijja kuggwa, bambi nyikira okubeera nga weesabira. Naye nga mbagala nnyo mbagalira ddala, mubeere bulungi, nkomawo neggulire ddala. Muganda wange tolisuwako wati nalyo lyewunyisa okamala obukamazi, era ogenda kubeera nga ky'okola ki, weeyongera okutya ensi eno. Naye nga mbeere bulungi for now, toseetuka, linda eggulire lyonna wenna eriddako osobole okubeera ng'ate munange oliraba watanasubscribe. Nga bambi subscribe nga teekako akadde osobole okubeera ng'ate munange ofuna updates zonna ate ezigenda wano ku channel ya Feno. Kusaba likinga video eno. Goodbye for now. Mkomao.